Buterevu akadde keeko nga bwe twabasuubiza nti buli Lwakutaano okuva ku ssaawa 2 ez'akawungeezi tuba tubatuusaako pulogulaamu yaffe obulamu bwo. Eno nno eba ejjirayo ddala ekinyusi ku ndwadde ezituliisa akayirigombe na butya bwe tusobola okuzijjanjaba nga tukozesa emmere y'obutonde. Nze Twamakumbi Ssentamu omutesitesi ne bannaffe aba Safer Organic and Natural Health Products. Tujja kusaba Dokita atuyanjulire ate oluvannyuma tubambage. Abalungi abandaba era abampuliriza, amannya nze Dokita Ntegesa, nkolera ku kitongole kino Safer Organic ekivaayo era nga kivuddeyo okukubira okubasomesa ku ddagala ly'obutonde n'okubalaga nti eddagala ly'obutonde ly'eddagala lyokka erisobola okuzzaawo emibiri gyaffe nga bwe waliwo okuyitibwa okuva eri Mukama kye twandiise renaissance okusobola okubeera nti nno tusobola okubeera abalamu nga tukozesa obutonde n'ebyo bitwetoolodde. Kale tweyanza nnyo Dokita. Ku mulundi guno twandyagadde okusoma ku bulwadde bwa ulcers. Obulwadde buno ffenno ng'Abasiraamu butera nnyo okutusumbuwa mu biseera eby'ekisiibo n'abalala bangi bubasumbuwa. Dokita, somesa eggwanga. Nga ngenda mu maaso n'omu pulogulaamu yaffe olwaleero tugenda kusoma ku ndwadde eri emu naye nga zivaamu bbiri. Tugiyita gastro-esophageal reflux and peptic ulcers. Gastro-esophageal reflux si bwandibadde bulwadde ebiseera ebisingira situjja buyita bulwadde, naye kabonero akamu akeeyoleka mu mbeera y'okubeera nti abantu ofuna kye twandiise ekikeeto ekisukkiridde n'okwokebwa okw'amaanyi okuli mu lubuto kye twandiise burning sensation, ate era n'okubeera nti oluvannyuma ennyo osobola okutandika okukaaba ng'olowooza nti olina kye tuyita peptic ulcers oba amabwa mu lubuto. Naye nga ngenda mu maaso ku kyenjogeddeko, bwe nali nsomesa ku pulogulaamu eri eyayita nasomesa ku kye twandiise pH ey'omubiri. Omubiri gwaffe okubeera nga tugukuuma nga mulamu gwandibadde nga guli mu optimal pH oba kye twandiise potential to hydrogen, nti omuntu yandibadde nga omubiri gwe teguli acidic ate nga teguli high alkaline. Embeera eyo nkulu nnyo, naye ekyo tekyebeereka nti ebitundu by'omubiri gwaffe naddala mu kamwa teekako ne mu lubuto muyina pH ez'enjawulo. Mu kamwa nabaga nti muli alkaline ate era ne mu lubuto muli acidic. Ekyo tosobola kijjawo singa olubuto terubeera acidic, kitegeeza enzymes eziyamba okudigestinga emmere tezijja kukola kubanga zikolera mu acidic medium. Naye embeera efaananako bw'etyo olwali tugenda gitunuulira nti waliwo ate we kiyitirira olubuto lwaffe ne lubeera nga lufuna obutali buluŋŋamu ne luzaala asidi asukkiridde ennyo ayambuka n'ayita mu esophagus sphincter n'atuuka paka eno waggulu mu mimiro n'omuwulira ng'akwokya kye tuyita heartburn oba ekikeeto. Musawo awo nno wennyini ebiseera ebisinga omuntu afuna ekikeeto kw'ossa n'amabwa mu lubuto, ako nako kabonero akalaga nti omuntu alina ulcers. Ye abaffe kiki ekiviirako omuntu okufuna asidi omungi mu lubuto? Ekyo kye tugenda okwogerako olwaleero nti abantu bangi bakaba eyo nga bo bakimala dde okigandawaza ne bakigeneralizinga nti ulcers zinnuma, naye bambi ogenda okwetegereza nga problem eva ku acid reflux asusse era ayokya. Tetuganye nti nno bw'oba tokifuddeeko na kukikontrolinga biseera ebisinga kyo acid oyo ayokya akabubi akabikka olususu lwaffe olw'omunda kye tuyita mucus, gastromucus mucosa ne kaba nga koononeka ne kagwawo ekivaamu n'ofuna amabwa. Ulcers ebiseera ebisinga mu ngeri yozifuna zirina amannya ge tuziwa, naye ng'erinnya ekkulu tuziyita peptic ulcers ate abamu tuziyita gastric ulcers, abalala both peptic ulcers ne gastric ulcers tubiyita duodenal ulcers oba amabwa agasangibwa mu nnuuni, tekako n'agasangibwa mu lubuto, gonna bwe tugagatta tugayita peptic ulcers. Naye eriyo n'amabwa amalala gatukwata mu byenda ge tuyita intestinal ulcers. Ago go ganjawulo tujja galaba tegatera kuva ku acidi ono, gatera okuva ku bantu abalwa okulwala ebiwuka naddala kye twandiise worms ng'ekika kya ascaris oba roundworms, tekako hookworms n'ebika ebirala nga bwe tujja obbiraba. Naye kitugenda okwogerako kino ekya gastro-esophageal reflux, ebiseera ebisinga olubuto lwaffe bwe luba nga teruluŋŋamiziddwa
naddala ng'olina deficiencies ngera bwe nakyogera ku programu eri yayita nti ze zikyasinza okuleeta ebizibu nga waliwo byolaakinga mu mubiri ekirungo nga magnesium ekirungo nga calcium ekirungo nga folic acid kino kika kya vitamin B ebiseera ebisinga olubuto lufuna obutali bulungamo ne lutandika okukyekyanga ne lukola embeera y'okuba nti ofuna acid asukiridde kye tuyita acid reflux. Naye excessive acid reflux oba acid ono okuba omungi ennyo ebintu bingi nnyo bitera okukireeta. Ekimu ku bikyasinza okuleeta ekiba okuba nti nwabaawo okuba nti omubiri gutandika okwekyanga ne gukola ekyo kwe kubeera nti ofuna obuzibu bwe tuyita stress. Obuzibu buno stress bwesukka ereetera akatundu k'obwongo bwaffe ke tuyita hippocampus pyramidal lamina okubanga kafuna excitement ne kaleetera omubiri n'okuweereza obubaka obukyamu mu lubuto ne lutandika okuzaala asidi asukiridde. Ne deficiencies nga bwe nzoogeddeko naye ng'oggyeko ekyo ebiseera ebisinga stress tekoma kukomaawo naye ate ereeta kye tuyita anxiety. Anxiety eno bweyitirira tekoma ku mbeera eyo yokka ate etandika okuleeta ekizibu mu musaayi ne wabaawo ensulo z'olubuto ezimu ezitandika okufuna obuzibu ne ziba nga ziwa amalusu gaazo mu musaayi ensulo nga gye tuyita adrenal gland ereetera embeera ey'okuba nti adrenaline ayiika n'aleeta embeera y'omusaayi okubeera nti gutambula nnyo ne guleetera omutima okupakukapakka olw'okuba nti olina anxiety. Mu mbeera y'emu Dr. bakadde baffe batera nnyo okulya kaamulali ayitiridde kw'ossa n'okunywa entangawuzi ennyingi bano nno baba bagamba nti biwonya ulcers. Dr. kituufu? Waliwo ebimu bye tulya era nga nabyo bya mutawaana okuleeta acid mu lubuto ekirungo nga caffeine anhydrous tekako n'ebirungo ebimu oba eddagala erimu erimirwa nga aspirin n'ebika ebirala ebifaananako ng'ebyo bwe bigenda mu lubuto bireeta obuzibu olubuto ne luba nga luleeta acid asukiridde ne kiba nga kireeta okubeera nti ofuna okutaataaganyizibwa acid n'ayitirira n'atandika okwokya gastromucosa n'oba nga ofuna ulcers. Naye embeera efaananako bw'etyo okunywa omwenge alcohol gwa mutawaana nnyo eri abanywi b'omwenge era ojja kusanga bw'onywa nnyo omwenge nammwe abanywa kaawa asukiridde kaawa alimu caffeine abanywa amajaani amangi ennyo agalimu caffeine kijja kuvaako ekizibu kino ekya acid okuba ng'ayitirira. Acid bw'anaayitirira kya bulabe ajja kwokya gastromucosa naye si kyo kyokka kwe kikoma ate waliwo embeera endala ey'okulya ennyo spice foods emmere eri mu mbeera efaananako oba ebyo ebirungo ebiri mu mbeera efaananako nga spices okunywa ennyo entangawuzi enka ezisukiridde okulya kaamulali ayitiridde ennyo kaamulali mulungi nnyo naye yandyetaagisiza okukozesa mu optimal way. Kaamulali asusse wa mutawaana kubanga ajja kuleeta embeera ey'olubuto okuzaala asidi ayitiriddemu. Ebyo nno byetaaga okuba nga tubyekekesa okuba nga tetubikozesa. Waliwo kye tuyita carbonated drinks. Carbonated drinks ye soda ebyo ebintu by'owulira nti bw'okisumulula nga kyakunywa kireeta gaasi bwe pyu oyo nno naye aleetera olubuto okuzaala acidi. Nabagambye nti bwe tuli ebintu ebifaananako ng'ebyo nga biri carbohydrate emmere ewa amaanyi eteekwa okubeera digested mu lubuto mu kamwa naye bw'egenda mu lubuto neeba nga teri digested ereeta kye twandiyise indigestion kubanga tewaliwo enzyme ejja kikolako ekyo ekya indigestion kireetera olubuto okuleeta acid. Oli kyavaaga nti nze bwe ndya muwogo nfuna ekikeeto kubanga tiwamugayiza bulungi. Bw'oba gwe muwogo olwaleero omugaayi bulungi lya lumonde omugaayi bulungi eryakugaa nti nze ate bwe nalidde ebijanjaalo ate nafunye acid. Lwaki ekyo kyo kibaawo ate ng'ebijanjaalo mmere ezimba mubiri ebijanjaalo kuba nti emmere ezimba mubiri se protein giving food kireetera kiva ku mbeera nti bwe protein bw'oba togigayiza bulungi bw'egenda mu lubuto enzyme ekikolako bagiyita pepsin aba alina kuyiibwa mungi nnyo ne acid ayiibwe mungi nnyo basobole obadigestinge ebijanjaalo. Kyovudde wala lwaki ate ow'ebijanjaalo naye afuna okukeetebwa. Kyekyo kye njagadde okubalaga ekigambo ky'okukeetebwa kye bayita heartburn. Naye bw'obanga ofunye acid ebiseera ebisinga tugamba tufune antacids. Acid bw'asukka omungi tufuna ebyo ebiyinza omuvubiriza era tuziyita buffers ebisobola okuvubiriza acid naddala ono w'omu lubuto tumuyita hydraulic acid
kwe kubanga okozesa magnesium. Magnesium ono it's a buffer nti olwaleero bw'omugaaya nti olwaleero molecule ya magnesium tekako magnesium bw'oba omukozeseza nga yeegase ne acid amureducinga n'akola kye twandiyise magnesium chloride n'abeera nga ekiddako gaba mazzi nakubeera nga ofuna gaasi n'obufuna okwebyajagala awo acid n'asirika. Tutera baga nti acid bw'oba omuwulya nga tonnakukirowoozaako nti olina ulcers beera nga ofuna okwokibwa okusukkiridde nywa ku mazzi amazzi ga dilutinga ne gasaabulula acid bw'owulira nga amazzi ago oganywedde ofunye akawerero kitegeeza tolina ulcers olina acid asukkiridde. Naye tugamba nti acid bw'ayitirira ayambuka ng'ayitira mu mukutu guno naddala mu opening ke tuyita esophagus sphincter n'ayambuka paka eno oba hiatal sphincter n'aba nga aleeta ekizibu. Naye acid olumu okuyiika atera okulanga endwadde ezimu mu lubuto ng'oggyeko ekyokugamba nti ayitiridde. Waliwo endwadde nga hiatal hernia. Hernia ono akwata wakati w'ekisenge ekyawula amawuggwe n'olubuto. Hernia oyo si mulungi era muzibu nnyo. Naye abantu abasinga obungi atera okuba nga acid bw'ayitirira atera okufuna obuzibu obwo. Olumu acid ayinza okuyitirira ng'olina endwadde z'ekibumba nga si ulcers ng'ekibumba kyennyini kirwadde. So liver diseases yangwa mangu acid nga asukuseeko. Ate kyabulabe eno mu bujjanjabi obwaffe obw'ekizungu ne buno obwaffe obw'obutonde tukibannyonnyolako nti omuntu bw'abeera nga acid amumazeeko ebbanga it's a precursor to cancer. Ako katera okuba akabonero ak'okulwala cancer naddala cancer ow'omutawaana asingayo mu bika bya cancer byonna bwe tuyita esophageal cancer. Cancer ow'emimiro. So gezaako mangu nnyo okubeera nti nno ojjanjaba acid reflux. Acid reflux singa tomujjanjaba n'okukendeeza acid ono asukkiridde ebiseera ebisinga osobola okulwala ulcers. Kati mwe tutunuulira ekirwadde kya ulcers ebiseera ebisinga mbagambye cause eva ku acid kyenvudde ntandikira okunnyonnyola ku kya acid reflux. Line eyo yennyini Dr. ulcers gaba mabwa era bw'ogagayaalirira osobola okufuna kansa. Bika ki ebya kansa byaba ayolekedde okufuna ebiyinza okumujjambudde? Ulcers ebiseera ebisinga tugambye nti tulina ebika ebiwerako. Tulina kye tuyita peptic ulcers oba ze tuyita gastric ulcers ne tubeerawo ne duodenal bulbar ulcers. Duodenal bulbar ulcers ge mabwa agakwata mu nnuuni. Gano nno omuntu ogaawula ku peptic ulcers. Amabwa gano ebiseera ebisinga ge tuyita peptic gakwata omuntu ng'enjala emaze okumuluma. Tegakoma ku kumukwata ng'enjala emaze okumuluma naye galeetera embeera ey'okuba nti nno afuna excitement mu mubiri olwa anxiety ate n'abanga atandika okufuna olulusu olujja mu kamwa nga luwoomerera ng'omunnyo ne kivaamu olumu n'okufuna kye tuyita nausea okubeera nti asindukirwa emmeme n'okubeera ng'atandika okusesema vomiting. Ulcers awo ziba abamabwa gaba gakuze. Amabwa ago okubeera munda bagambye nti nno kaba kamucosa gastromucosa oba akabubi kali okuba nga kamaze okwokebwa olwa acid asukkiridde. Naye tulina ne gano ge tuyita gastric bulbar ulcers oba duodenal bulbar ulcers. Gano gakwata mu nnuuni. Tujjukire katundu ke bayita ennuuni ke katundu akagatta ekibumba akalulwe teekako n'ebyo ebivudde mu lubuto. Naye singa ulcers zikuka amabwa gakwata ojja kufuna obuzibu era kw'ogategeerera nti amabwa gali mu nnuuni kwe kuba nti nno ozuukuka ekireeyo n'owulira nga asidi akwokya ate n'olumizibwa kyokka mu biseera ebyo wamaze dde okulya. Ekyo kyekimu ku ekyo ekiraga nti amabwa tegali mu lubuto gali mu nnuuni kubanga emmere eba evudde mu lubuto ekkiridde mu nnuuni. Tulinawo ne intestinal ulcers. Eno nereeta cramping ebiseera ebisinga ebeera mu kyenda. Ekyenda buli lwe kifuna amabwa ebiseera ebisinga otera okuba nga olina ebiwuka. Ebiwuka naddala roundworms ebyo ebiwanvu bye tuyita ensiriŋŋanyi. Ensiriŋŋanyi ezo empanvu buli lwe ziba nga ziri mu lubuto naddala mu kyenda zembeedinga ku kisenge ky'ekyenda ne zireetera ekizibu okuba nti nno bwebanga evuddewo ensiriŋŋanyi egenza walala erikawebbwa. Awo embeera eyo nga bw'oba wali ogenzeko mu mazzi n'oba nga oli mu mazzi n'olaba kitwalita ekinoso
ingeri gye kikulumamu. So n'embeera eno ey'ensiriŋŋanyi nayo bw'ekola. So embeera eyo nkulu nnyo. Ne twandyetaaze okulaba nti nno tuziiza okubeera nti nno tetulwala ulcers. Tugezeeko okwewala ebintu ebyo bye mbagambye naddala mu byokulya. Tugezeeko okulaba nti tucontrollinga stress. Ekyo kirema okuleeta asidi asukidde okutwokya okuvaamu okulwala amabwa gano aga ulcers. Eddagala ly'obutonde erisinga okuba eddungi kwe kukozesa kye twandiyise eddagala eri digestive nga liyamba okubeera nti nno omuntu tafuna asidi asusse. Waliwo omuntu ali eyo nga akaluubirizibwa mu kufuluma era nga kisobola okumutwalira ebbanga nga lya nnaku nga 3 nga tafuluma ne kimuleetera ebbugumu mu lubuto. Kiva ku kyekyo Dr. Waliwo abamu abalina ekizibu ekya chronic constipation, obuteeyabya bulungi. Omuntu bw'oba nga teweeyabya bulungi ofuna heat eyitiridde. Heat eno neereetera omubiri gwe okubeera acidic. Ondyetaaze okuba nti omuntu ofuna okweyabya. Okweyabya kuno bwe kubeerawo nga kulungi ebiseera ebisinga kijja kukuyamba okubeera nti nno omubiri gwe tegubeera acidic ate era ne kikuyamba. Tulye nnyo emmere erimu high fiber content ng'erimu soluble fibers. Emmere nga fenugreek bw'oba ozze ku Organic tujja kukuwa fenugreek. Waliwo emmere nga feno eno kika kya spice nakyo kikola bulungi nnyo okusobola okulaba nti nno kiregulatinga obungi bwa asidi ali mu lubuto n'otafuna kizibu kino ekya acid reflux ekivaamu okufuna obulwadde bwa ulcers. Ate era sikukoma ku ekyo, waliwo ebintu bye twandiyise emollients ebiyambako nti bw'oba obinywedde nga birimu kye tuyita mucilages bikuyambako okwemolietinga. Ku Organic tulinawo kye tuyita ekiddo ky'enkoko camphor. Camphor ono mulungi nnyo, it's a very strong digestive. Ate era ayamba singa oba omugaso wamu ne jinja. Jinga tubagambye nti temwandibadde mukozese nnyo ntangawuzi eyitiridde naye bw'oba nga ogikozesa mu ngeri ey'ebipimo ebirungi y'emu ku ddagala erikyasinga okukola ku lubuto n'okuyamba abantu abalina ulcers naddala balina ekizibu kya acid reflux. Ku Organic tulina omuddo gwe tuyita Petagermycensis. Ono no tumuyita kalilusambulira blue vervain, tekakolena ntanakamala oba ke tuyita kayuchiyuchi. Bikola bulungi nnyo okukontrolinga acid mu mubiri, si acid yekka mubiri nene acid mu lubuto avaako kulwala ulcers n'okwonona myokasa lining ey'olubuto. Acid bwe mba mwogerako takoma mu lubuto mwokka. Waliwo abantu abalya ennyama esukide naddala ennyama nga myufu red meat. Tubasaba nti no red meat mukendeeze kubanga aleeta ekizibu. Binge protein tubagamba nti emu ku metabolite eya proteins ezimu naddala ng'ennyama kukola kye tuyita urea. Urea ono bw'ayitirira bungi omubiri gumukyusa ne gugulamu ekikolongo eky'obutwa kye tuyita uric acid. Ate uric acid ono ajja n'ayiika mu nnyingo n'akuleetera okulwala ennyingo ne ziba nga zifuna obuzibu, n'akuleetera okuba nti nno ofuna amabwa mu lubuto n'awalala wonna. So tugezeeko okulaba nti nno abantu abalya ennyama tukendeeza okulya ennyama, naye lwaki tugikendeeza nti bw'onoolya ebintu ebiri alkaline ebyo bijja kutuyamba okukendeeza acid asusse. Enva endiirwa ziri alkaline olwa chlorophyll alimu kubanga chlorophyll ali alkaline. Osobola okukozesa bicarbonate of soda bic. Olwaleero soda bic mwe mulowooza nti bamukolera bantu bagoya kabalagala mu abanda banga mpuliriza, naye tugemanyiza okugula soda bic nga tumuteeka ku dining table kubanga bw'omala okulya n'otabulayo akajiiko ka teaspoon n'okanywa naddala mu ku makya ne ku ssaawa z'ebirya by'emisana kijja kuyambako wadde nga tekyandibadde excessive. Osobola okukakozesa mu wiiki ennaku nga 3 oba 4 kikuuma omubiri gwo kubanga ate bw'ayitirira soda beef ate asobola okubafalinga amagumba go n'agakendeeza ekirungo kya calcium n'ofuna kye twandiyise osteoporosis oba okusebbuka kw'amagumba kubanga soda beef engeri gyali alkaline ate is a strong buffer. Nga tugenda mu maaso nti olwaleero bantu singa ekyo kiba tekitegedde bulungi nga olaba nga omubiri gwe buli ssaawa acid asukkiridde kiketo kiyitiridde owulira ng'oyokibwa, genda okole investigation gye tuyita mineral and vitamin analysis.
test ejja kutuyambako. Ekirungo kye bayita folic acid kikulu nnyo. Abantu bangi bw'obanga olakinga folic acid era ky'oba lwaki tumukubiriza nnyo naddala mu bamaama. Folic acid nga ali wamu ne zinc biyamba nnyo okuregulatinga ebirungo ebirala mu mubiri nga magnesium. Folic acid ono ayambako okuba nti omuntu alina ekizibu kya gastroesophageal reflux tabeerawo. Ku ulcers waliwo eddagala eddala nga plantain. Ku Cefoganic tulina eddagala nga bukumbu. Bukumbu akola bulungi nnyo ku ulcers ate era n'abanga akuyamba. Eddagala lyaffe era ddungi nnyo. Eddagala nga lino meg bw'oba olitunuulidde olwaleero ddungi nnyo ku balwadde ba ulcers. Nono Alisto mulungi nnyo ku balwadde ba ulcers. Olwaleero abanga ojja kubeera ng'oyambibwa bw'obanga ozze n'obanga omukozesezza ddagala teketeke liri standardized era bw'obanga olikozesezza toteekwa kusussa prescribed dosage form, oteekwa kubanga dosage z'okozesezza zeze ntuufu ate era ezikulagiddwa kubanga enkozesa yaalyo bw'obanga olifunye ebiseera ebisinga wano symptomically ng'owulidde ulcers zikuluma osobola okulinywa no lirimu ebirungo ebikola nga anti-acid eziziiza acid asusse ate era ne bikola ku mucosa lining as a demulcent ne bibanga byemoriatinga akabubi ako ne kaddamu okuzaalibwa. Amabwa eriyo agamu agava ku buwuka obusirikitu obuwuka nga H. pylori, Helicobacter pylori. Olwaleero eddagala lyaffe lino erya Alisto ne meg bikola bulungi nnyo ku H. pylori. Eryagenda n'agamba nti ebiseera bisinga ulcers zibadde zinnuma ne bampa pyrokit naye ulcers ziganya okuwona. Eddagala lyaffe lino litta akawuka ako akaleeta embeera ey'okuba nti n'ofuna ekizibu. H. pylori bw'abeera mu lubuto ebiseera bisinga kwotegeerera nti nyina ulcers naye nga nyina H. pylori aleeta kye tuyita bad breath oba halitosis okubeera ng'owunya akamwa n'oba ng'olusu olukuvaamu si bwe lulungi. Atera okuleeta embeera ey'okuba nti amalubo gatandika okubeera nga garapcharinga ne galeeta ekizibu ekyokuba nti ofuna kye tuyita internal bleeding n'oba nga bw'ogenda ebweru emmanju otandika okufuluma obukyafu nga bwa black. Obufuluma obukyafu bwa black kitera okulaga nti wabaawo omusaayi oguyiika. Olumu butera okuba nga bwa grey kye kitegeeza bwa kitositosi. Naye bw'obanga tubadde tomiza eddagala lirimu kirungo kye tuyita iron olw'okuba nti omusaayi gwaffe gulimu iron kyova ofuluma obulwadde buno solo obukyafu obwo nga bwa black. So H. pylori asobola okuttibwa bulungi nnyo n'eddagala lyaffe lino erya Alisto. So ebiseera ebisinga nayo H. pylori bw'abanga toyina hiatus hernia ate bitera okuba nti nno bye bivaako okufuna kuno kwa acid reflux asukkiridde. So kyenkubiriza abatulaba ate era nga mumpuliriza nti ebiseera ebisinga tugezeeko okujjanjaba ulcers naddala nga tujjanjaba kye tuyita acid reflux. Nti acid reflux bw'otamujjanjaba it's a precursor to cancer, naddala cancer ow'omimiro gwe tuyita esophageal cancer ne cancer ow'omukamwa oba ow'olulimi gwe tuyita tongue cancer, cancer of the tongue. So tugezeeko okulaba nti nno acid asusse ne stomach cancer ebika ebisinga. Ate tekikoma ku ekyo acid ayinza okwokya mucosa lining paka mu kyenda ekinene n'aleeta obulwadde bwe tuyita diverticulosis. Tekako n'obulwadde obulala bwe tuyita ulcerative colitis. Ulcerative colitis kitegeeza nti wabaawo okulungula kw'ekyenda ekitono nti kirungula n'otandika n'oddukana amasira nga mulimu olusaayisaayi ate nga mulimu ebintu ebitekena bwe biti. Ebiseera ebisinga kiva ku kuba nti acid ayitirira nakka paka wansi mu kyenda n'ayonoona ekyenda. Ate diverticulosis nti waliwo ebisenge by'ekyenda ekinene bitandika okuggwamu amaanyi olwa mucosa lining ate ekyo kitera okuleeta n'embeera ey'okuba nti otandika okudevelopinga kye twandiyise hernia. Hernia ebika ebisinga naddala hernia ow'omukundi umbilical hernia, waliwo ne hernia onakkirira munda paka eno wansi mu scrotum mu basajja scrotal hernia, waliwo ne femoral hernia akkirira nga kamumu ku kugulu. Aba wa mutawaana nnyo ebiseera ebisinga tajjanjabika. So tugezeeko okuziyiza nga tukozesa obutonde jangu ku Cefoganic tolinda kulwala. Kozesa ebintu ebiri digestive kubanga bino ebintu ebiri digestive bijja kuyamba olubuto lw'okubeerawo nga lulamu bulungi nnyo. Gezaako okukozesa eddagala nga liri lubricant nga lisobola okulabricatinga olubuto lwo ne lufuna oba nga ofuluma bulungi. Eddagala nga Stachita petagemycensis Vervain mulungi nnyo kubanga li cathetic
takola nga kigaji waliwo eddagala erimu ery'ekizungu nga bisacodyl eriyamba okuyizinga constipation naye tujjukire nti ate buli lw'olikozesa embeera n'amaanyi amangi nga ebikyafu ebyo tebifuluma byokka nga bikozesa peristaltic movement y'olubuto ebiseera ebisinga kireeta okubeera nti otandika okunuubula ekyenda n'okunuubula gastrointestinal tract yonna ne kivaamu okulwala ulcer. Awo nno omusawo abantu abamu batera okwesamba okulya amatooke kw'ossa n'ebijanjaalo nga bagamba nti bibalwaza ulcers. Kituufu? Kati embeera eyo nkulu nnyo kyenvudde njagala abantu era abampuliriza nti olwaleero mu lubuto tulina media gye tuyita acidic ate era ne mu kamwa mulina media gye tuli eri alkaline nti waliwo emmere eribeera digested mu kamwa nga bwekka mu lubuto nga togayiza bulungi mmere eyo ate olubuto luzaala asidi asusse okuovercoming embeera eyabadde mu kamwa nga teyakoleddwako ate n'obaawo emmere ng'eteekwa kubeera digested mu lubuto neba excessive nete wajigayiza bulungi ate kubeera nga enzymes eziri mu lubuto zigikolako bulungi olubuto luzaala acidic media so luzaala acid asusse enzymes ne ziba nga zisobola okukola nga zizze mu bungi zisobola overcoming embeera eri naye embeera eyo olwaleero lwaki ebaawo oluvannyuma ennyo eri abantu abalina ekirwadde ekyokuba nga balakinga kye twandiise gastric enzymes gokubanga olakinga gastric enzymes bwojja ku Safe Organic tulina concoction gye tusobola okupreparingira ngeri mu spice forms nesobola okuyamba gastric enzymes zo ne zikomawo era abantu batera okulabira ku ekyo kwe kubeera nga bafuna kye tuyise bloating olubuto lutandika okuba nga lwepika mukoma mukwepika ne lubeera nga afuna okwebyajjagala n'ayisa omukka notandika okumuluma ate ng'eno bwaluzinze appetite ey'okulya nga n'okwagala okulya takyakwetaaga. So embeera eyo etera kuba nti n'oba kinga gye tuyita gastric enzymes eziyamba okudigesting emmere either mu kamwa tekako neno mu lubuto ebitera okuyimbalansinga acid levels tekako ne alkaline levels ez'omubiri. Era nabwe kito mbadde nsaba Dr. otubuulire omuntu yandibadde alya bika bya mmere ki ebisobola okumuwonya obutafuna ulcers era bika bya mmere ki by'atalina kulya. General rule yandibadde etteeka ekkulu okulya a well balanced diet. Etteeka ekkulu eddala twandibadde tulya nnyo emmere eri balanced naye nga teri balanced naye nga ate osobola okubeera nti nno ofuna rest emala okuwumula okulungi okubeera nga tofuna stress ebintu ebyo bikulu nnyo okulya balanced diet okubanga weewala okubeera stressed kubanga stress yemu ku ndwadde ekyasinze okuleeta acid reflux mu mubiri gwaffe tekako n'okulya ebintu nga tebiri well balanced kubanga byo bijja tuyamba okubalansinga acid ne alkaline levels ez'omubiri mu mbeera eyo. Kati omulwadde wa ulcers atulaba akola atya okulaba nga awona obulwadde buno era bw'aba afunye eddagala alikozesa atya? Emmere kye tuyita balanced diet kwe kulya emmere etuwa amaanyi eyeteeka okuba ebitundu 6 ku buli 100 ku ssowaani yo emmere kuba omubiri gwetaaga amaanyi emmere etuwa amaanyi eyo gye tuyita carbohydrate food ate emmere ezimba omubiri ku myaka egikuze teyina tekyalina nnyo omugaso nnyo okuzimba mubiri gwe naddala protein giving food naye ate emmere eddakaawo yeyetuwa vitamins and minerals kubanga zezino ezibafalinga era zezikola ku mubiri gw'okubeera nga tubeera balamu emirembe gyonna so nandirowoozeza omuntu omukulu nga tonnaba kuva nga tukyali mwana muto tulye nnyo emmere etuwa amaanyi ate tusukkirize nnyo okulya ebivavava n'ebibala kubanga birimu emmere egaba obulamu kyetwandiise vitamins and minerals emmere eno etuwa ezimba omubiri nga proteins ennyama amata amagi soya ebyo ne bw'obanga olidde bitono wadde nga bimusinga okwagala ate twekekesa nnyo emmere ereeta olunyiranyira acid forming foods emmere ng'amata okulya ennyo emigaati wheat products abalya chapati naddala naye eri refined ng'erina low fiber content eyo yonna mugezeeko okubeera nga tugyewala kubanga nayo ereeta obuzibu teyongera okubeera nti ofuna acid naye tulya ennyo emmere naddala ebivavava n'ebibala bijja kutuyamba ate mu mmere ew'amaanyi tugeze nnyo okulya nnyo kye twandiise brown rice omuceere ogwo gwa brown omuceere ogwo mulungi nnyo ebiseera ebisinga yemu ku mmere ekyasinga obulungi naddala erifa abakuze okusobola okola nti ekuuma gastrointestinal tract yaffe ng'eri normal.
awamu n'ekyo tweyanze Dr. Akadde k'otuwadde era mbadde nja kusaba osibule abatulaba. Safe Organic eddagala lyaffe tulina outlets eziwerako. Tusangibwa ku Karl Marx Building bw'obanga oli mu bitundu ebyetoolodde Kampala. Ekizimbe bakiyita Karl Marx Building opposite YMCA bw'obanga odde Wandegeya. Tutunudde mu ssomero lye bayita YMCA. Tulina n'ekizimbe kye bakiyita Budu House ekirala bakiyita Esami ekyagalabirwamu naye ffe tuli wakati waabyo. Ate tulina ne branch endala eri ku William Street ekizimbe bakiyita Getting House ekiri mabega w'ekizimbe gali kwoleka kibayita Church House. Awo nno nawo tulinawo branch. Abali ku ludda lw'e Masaka ne bendo ly'erudda erwo osobola okujja ku Laston Business Center okulina na paka ya basi za Costa. Awo waggulu waliwo ne office za CBS. Awo nawo tulinawo outlet osobola okubeera ng'otufune. Naye ab'Ejjinja, Mukono, Mityana n'awalala mujje Kampala essaawa yonna tuba baggule okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa 2 ez'ekiro ate era tukola ne ku lunaku olw'Essande. Bw'obanga ogoberera bulungi nnyo enkozesa y'emmere ogenda kubeera mulamu mu mirembe gyonna. Oyinza n'okwesanga ng'omaze ojja kumala emyaka egisukka ne mu 5 nga tolabye musawo. Kubanga waliwo ekyewuunyisa kino bwe nkikubuulirako. Omwami omu yali emperor mu China naye nga emperor ono yakozesa bukozesa kika kya mudde ekyo. Omuddo guno twaguyise ginseng like it is African ginseng. Tuguyita sentere ezatika era gufaanagana okugusomeseza olwaleero gwe tuyita Tannampanniculata empoza. Naye yamala emyaka 24. Emyaka egyo 24 yawasizamu abakyala 24. Abakazi abakati 20 benjogerako nti bo baafanga n'awasa omulala. N'aweza abakyala 24 naye nga ye waali ng'akozesa bukozesa muddo takozesa ddagala ddala era yaliwo mu biseera bya Deng Dynasty eya China. Omusajja oyo yali omu ku ba emperors aba China. Kitegeeza nti olwaleero singa weesiba ku muddo waliwo omuddo oguli panacea oba eddagala panacea nga aloe vera ekigagi. Ekigagi kino kye tuyita American barbadensis. Ekigagi ekyo kirimu ekinyama munda n'oba ng'okozesa gero yakyo yokka oyinza okwewuunya era kyekimu ku ddagala erikola bulungi ku gastrointestinal tract okusobola okulaba nti nno oyambibwa notafuna ulcers notalwala ndwadde za mutawaana. Kikola ku cancer, kikola ku ndwadde zonna ezireetebwa obulwadde obuwuka obusirikitu ze tuyita infections. Kubanga kye kigambo infections olwaliro kireesa batono nnyo abasawo bakinyonyola banyonyola abantu kyeki. Naye tugenda tubeera nti enkula yaffe n'ensi egenda ekula n'obuwuka bugenda bukendera va ku buno bwe batukoledde ne babuleeta mu nsi nga buno kyuyita coronaviruses. Naye ebiseera ebisinga tuyesanze nga ezo infections zigenda zikendeera. Naye degenerative conditions ze ziyitiridde endwadde eziva ku ndyembi ku lifestyle n'engeri gye tweyisaamu obubi, tusula bubi, tulya bubi, tussa bubi, kugamba n'embeera eyo. Ebiseera ebisinga tugamba nti si kuba nti kulya kwokka. Health doesn't mean absence of disease. Si kuba nti nno olwaliro okuba omulamu kubanga toyina bulwadde. No. Ebiseera ebisinga ne bw'oba olakinga body work, physical body work. Abantu banene olwaleero nga balwadde lwa bunene lwa butakola physical body work. Abantu balina obulwadde bwa sukaali nga beetaaga body physical work. So embeera eyo kintu kikulu nnyo. Kyetaaga tukitunuulira. Ate ebyo byonna byenyogeddeko body work that is natural health. Buba bujjanjabi bwa butonde si bwa kizungu. Wabaawo kyonna ky'oba totegedde oyinza okutukubira ku masimu gaffe g'olaba ku lutimbe. Bw'obanga ekirala kikubuzaabuziza obanga tekivuddeeyo nga tokinyonnyose bulungi eyo ensonga era nayo gikwate n'obwegendereza. Ate n'obukkakkamu oyinza okwesanga obudde buyinza okuba bwe butuleetedde ekyo obutakikumalirayo bulungi oba obutakinnyonnyola mu ngeri gye wandyagadde okinnyonnyola. So twagala tusigale nga twekuumira ku butonde tusobole okukozesa obutonde naddala obwo butwetoolodde tuddeyo ku butonzi tubeere balamu nga Katonda bwe yatwagaza tubeere. Mu lusuku lwe Eden. Amannya nsigadde nga nze Dr. Ntegesad okuva wano ku kitongole kyaffe ekimanyiddwa nga Safe Organic ekijjanjabisa obutonde okubeera nga tusigala